Emmere egenze. Ani asitudde emmere yaffe? Kati buno kano kokakoka kaafu k'omuceere mbu tukagabane ne buno bumu. Saagala ebyo. Sajja omu sisobola kugabana na musiru. Omusajja yagwa ku mmere. Omusajja yagwa ku mmere. Yasabula eri. Weegenderezanga nnyo abantu. Yagenze n'akadomola k'amazzi. Omanyi lwaki omusajja atumbuka? Kati yamala okulya n'abwega n'agwa muli. Bwe yamala okulya yabwegwa n'agwa, yabwega bubwezi n'agwa muli. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kaakati oluvannyuma bbanja lya mwenge aba akomawo. Ono ali kasoda. Ah, kasoda wabula kakola. Ai. Ono omwana yayize n'okunywa soda nga simanyi. Nga nkoze bubi omulyako emmere. Ayinamu n'eza soda. Kati kojja ate yawulira ensaalwa, mwana muliddeko emmere ate ayina soda. Kasoda ako nako akaagala bubwe. Kati kumbe ono yakanywa n'akamalamu, bw'amala eccupa enkalu n'akikola atyo. Na ate bambi kano akaana kaali kalwala enkaka yaako nga nka. Omanye enkaka nga nka. Enkaka enka wali ogirabyeko. Omwana ayina enkaka nka. N'agiteeka mu kacupa. Enkaka eyo nga nkanga erimu akabootongo nga kakulu bulungi, kamaze ebbanga tekafuna mpeke. Nassa wali bbanja lya mwenge, bagiyita Kojja Mpaata Omugenyi, evudde bannaffe aba 12 Star Universal Pictures. Ogenda okwetegereza omwana kiki kyankoze luli yabba soda wange naye akalesi kati ya papa okubako emimiro nga tana. Nange munywa ki muno mulimu kisula bannange. Kabooto ng'akolokota, kabooto ng'akolokota, kabooto ng'alina enkolokota. Omwana yemuteze enkaka enka agiwulidde. Oddangayo, oddangayo. Nokaaba yawulira ng'ayagala, nokaaba yawulira ng'ayagala. Baasi kati musajja mukulu kye yakola, yakwata ekkubo n'awulira ng'afa. Kati ono yakwata amazzi ag'akadomola. Gwe musajja gwolabika n'okusaaga osaaga. Kati bw'akwata amazzi gano n'alyoka aleeta, omanyi buno bukamulali bwe bayita bummula mala okuteeramu n'asunda. Baasi gwe sijja kukuvaako bw'obanga wali weefuula. Kojja yagenderawo n'okunaaba anabe bukyangajja gwe mulundi ogusoose okunaaba. Kati omwana najja atega endobeso n'atega wali ekibulooka. Tunulira, anaaba amaze. Bannange,